Er zijn zienswijzen dat sinds Adam en Eva elk mens zondig is en schuldig en voedoeziekten daardoor krijgt. Er zijn ook zienswijzen die zich eeuwenlang, duizenden jaren hebben ontwikkeld tot een heel natuurlijk proces met natuurlijke medicijnen en waarin voedoeziekten worden geneutraliseerd op een andere manier, omdat het hele andere kennis betreft dan de westerse wetenschap. If you have malaria, you go to the doctor. But if you have the unpleasant feelings that you need support, that you need advice, that you need to get rid of and the accidental things, you know, the shit in life. Then you go to her organization. Gende womu asobola okuwonya. Naye ate bw'oba olina obulwadde nga singa bwe yagambyeko ogenze mu ddwaliro tobulaba. Oyinza okugenda ew'omuntu gw'olowooza nti nasobola okukola ki okuyambako. Singa kezi yakulanamu. Olwaleero twogedde ku ngeri gye tusobola okusitulamu obujjanjabi buno obw'obutonde. Kalowoozo ki kwolekera abantu abakulabye olwaleero luno? Akalowoozo kendekera abantu bongere okujjumbira eddagala lyaffe. Ate naffe abajjanjabi eddagala ly'obutonde tulekeraawo okucupula bannaffe. Kubanga omuntu bw'atambula ku basawo nga ba mirundi esatu nga tafunye kuwonyezebwa agwamu essuubi. Kati njagala okuwa ekyokulabirako kitono nnyo. Omusajja yansiimye dokita n'angamba mukazi gwe weebale nnyo. Fe abadokita abazungu bino ebintu tubale tetubimanyi. Omwana we aludde ng'atawanyizibwa kuva lwe yazaalibwa ng'alina ebintu ntuntu ku mubiri. Ebirogologo ki? Si birogologo nga bimuzimbye. Ate byavudde mu mugundi mu fomu bayaki ne bidda mu kirala. Naye omwana oyo bwe bamundeetedde namukutte ne muzza mu kyogero ne munyiga ne mugandekera mukyala w'ennaku ezi mbadde nsula naye wange ne tunyiga omwana kuba omwana abadde avaamu amazzi ng'atiirika kyokka mwana muto myezi musanvu. Omwana namujjanjabya olususu ne lutereera ate nga ye abadde dokita muzungu ate nga kiri kimulemye. Okitegeera atutte mu banne abasikiini abaawa ne kigaana naye bamundeetedde ne muzza mu ddagala lyaffe. Eddagala lyaffe lino tuliwe nnyo ekitiibwa kuba mwe muva n'empeke. Eddagala lyaffe lino tuliwe nnyo respekiti kubanga mwe tukulidde ne bannaffe bakinvinvi bano baweeraga ng'oggyeko nze akawala akato naye mwe bamunyiga mwe bamunyiga ekyogero mwe baatunywesanga. Mwabo bakinvinvi abatule mbuzaabuza bakulidde ku miruluuza nga gye gibawonya omusujja. So tulewa ekitiibwa mulekeraawo tuyisaamu amaaso abasawo b'ekinnansi. Eyo nsonga oluusi ki ekibaleeta n'obunyiivu ne bababbira naddala. Accepteert de wereld voedsel als een religie indien er geen menselijke offeringen meer plaatsvinden.